abasajja gyebaleko. Kale landlady, naawe gyebaleko. Kwaba obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi, tweyagala, tulya, tunywa, ate ennaku ki? Ng'obula. Ye bawa at least ntera omusanga era ebba. Mirimu lwakuba ginkwatakwatamuko naye? Mbamu. Mama, bapangisa banno bo ng'amba labako. Uyo yandiredi wompita omupangisawo. Ffe twasimbye essaawa yonna tukuviira. Mugenda? Tugenda. Era n'omwami yavudde wano ng'ayogera ku byakuleeta mmotoka. Nze mbadde sikimanyiiko nti mugenda. Tugenda munnange. Olwate ka balansi kange. Akaliwa konna. Olwa landlord. Teeka obwavu bukulumye n'ojjoobanje naye mami ffe totubanja. Mbabanja sente zange okuva omwaka oguwedde mwezi ogw'omusanvu temuddangamu kunsasula sente zange. Landlord leka naawe. Nze kennyini buli mwezi mbadde nga nkwata sente n'enziwa omwami n'aziteekayo. Sirabangako sente era omwami bulijjo omusanga n'angamba ngira amugumiikirizaamu. Wabula bannange. Buli mwezi tubadde nga tuteekayo sente ze. Nze sizirabangako. Sibanga kye ndowooza kye kituufu. Kirungi okuzimba ye mugenda dde. Ugambye kansooke njogereko n'omwami tulabe. Naye nze sigenda bakkiriza kugenda nga temumpadde sente zange. Era emmotoka olugiraba nti etuuse. Temugenda fulumya bintu mu nnyumba ng'ezange teziri wano. Era beera bulungi. Basajja bulijjo muwa sente n'azitwalayo. Ekyo tazituusa. Sibanga n'ennyumba gye nkolerako akajanja nga teriiyo bannange.